Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ku ddagala eryo ery'okweyambulula wamu ate mbalage n'ery'emikisa. Eddagala lino ddungi nnyo, ligenda kuggyako ebyo ebikumazeeko emirembe bikusumbuwa, ligenda kuggyako ebisiraani, olutwe, obutaagalibwa, obutaweebwa, obutaganja, emirimu gyo nga tegitambula bulungi, ebintu byo nga byekutte. Kikulu nnyo mbeera ng'onaaba ku ddagala lino, ligenda kuba likuyambako bulungi nnyo. N'oluvannyuma onaabe ne ku eryo eritangaaza emikisa gyo, ngenda kuba ndikulaga. Tutandike na lino ery'okweyambulula. Tutandike n'amazzi, amazzi ga mukoka. Amazzi gano malungi nnyo okubeera ng'ogateeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Kambalage nga bwe mbabuulira ne bw'oyogera oba kye bayita okulaamiriza. Bw'oba onaaba eddagala nga mulimu amazzi ga mukoka, ogamba nti gano mazzi ga mukoka gakokoleko ebisiraani, gakokoleko olutwe, gakokoleko obutaagalibwa, gakokoleko obutaweebwa, gakokoleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. Ono ayitibwa muleke, ne muleke muteekemu mu ddagala ery'okweyambulula. Teekamu obukoola bubiri bwe buti bw'oba oteekamu. Luno luyitibwa olugobango. Olugobango nalwo lulungi nnyo, lugenda kubeera nga lukuyambako. Bw'oba onaaba eddagala erimu olugobango, ogamba nti luno olugobango lungobeko ebisiraani, lungobeko olutwe, lungobeko obutaagalibwa, lungobeko obutaweebwa, lungobeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. Oteekemuko ne ku munnyo, teekamu omunnyo, teekamu mutono, toteekamu mungi, nagwo mulungi nnyo. Oteekemu akeeyeeyo, n'akeeyeeyo kateeke mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Ogambe nti kano keeyeeyo kanjereko ebisiraani, kanjereko olutwe, kanjereko obutaagalibwa, kanjereko obutaweebwa, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. Ofune kazunzanjuki muteekemu, y'ono ayitibwa kazunzanjuki, beera ng'omuteekamu mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Kano kayitibwa akambula, n'akambula kakulu nnyo okubeera ng'okateekamu. Bw'oba okateekamu buno obuggyako obulanda buno obulaba buno, beera ng'obukuunyuulako. Bw'oba onaaba ogamba nti kano kambula kanyambululeko ebisiraani, kanyambululeko olutwe, kanyambululeko obutaagalibwa, kanyambululeko obutaweebwa, kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. N'olukandwa lukulu nnyo okuluteeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Bw'oba onaaba ogamba nti luno lukandwa lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko obutaweebwa, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, luyitibwa olukandwa. N'olukandwa lukulu nnyo. Eno eyitibwa ennongo, n'ennongo eno nnungi nnyo okugiteeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Bw'oba onaaba ogamba nti eno nnongo ennongooseeko ebisiraani, ennongooseeko olutwe, ennongooseeko obutaagalibwa, ennongooseeko obutaweebwa, ennongooseeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo eddagala liiri ery'okweyambulula liyengere wamu, funa ebbaafu liteekemu lyonna wamu, oyiwemuko ne ku mazzi ga mukoka. Amazzi ga mukoka kisinziira bungi bw'olina, osobola okussaamu ekikopo nga kimu oba bibiri. Liteeke mu bbaafu bulungi, oyiwemu ne ku mazzi ag'ekidomola liyenge. Bw'omala oddiyenga, funawo odda ebweru, funawo odda, beera ng'onaaba eddagala lino ery'okweyambulula nga bw'oyogera nga bw'owulidde. N'oluvannyuma bw'omala oddinaaba, lireke likalire ku mubiri. N'oluvannyuma yambala engoye zo, kiba kiwedde. Kale katutunuulire eryo eritangaaza emikisa gyo. Bw'omala okunaaba lino, linaaba budde bwa kiro, ate ku makya ennyo ssaawa nga 12, kkumi na bbiri kitundu, oteekeddwa okunaaba ku ddagala eryo ery'emikisa eritangaaza emikisa gyo. Katulirabe. Tulabye ery'okweyambulula, kati ery'emikisa lye lino eritangaaza emikisa gyo lye lino, tubeere nga tuliraba. Ngenda kuba ndikulaga wamu n'okukubuulira enjogera gy'olina okwogeramu ng'olinaaba, kye tuyita okulaamiriza. Tutandike n'olweza. Luno luyitibwa olweza. Olulaba eddagala litangaaza emikisa gyo, teekamu bwe tuyita olweza. Bw'oba onaaba ogamba nti luno lweza lunjalize ebirungi bye neetaaga, lunjalize omulimu omulungi, lunjalize emikisa emirungi egy'okufuna ekyo kye neetaaga, luyitibwa olweza. Eddagala lino agenda oddinaaba mukyala. Kano kayitibwa akafugankande, n'akafugankande kakulu nnyo okubeera ng'okanaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Osobola okugamba nti kano kafugankande, omwami wange njagala mbeere nga mwefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Emikisa gyange njagala mbeere nga njefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Omwami wange, taata w'abaana bange, njagala mbeere nga mwefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Kakulu nnyo okukateeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Guno guyitibwa omukaabira, n'omukaabira mukulu nnyo oguteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Omukaabira gwegwo osobola okugamba nti njagala omwami wange abeere nga nkaabira, njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nkaabira, omwami wange, taata w'abaana bange, njagala abeere nga nkaabira. Kano kayitibwa akasekera. Akasekera, akasekera olina kufuna akatalina maggwa, tukayita akawuukiwuuki oba akawuukiwuuki, naye funa akatalina maggwa ke kabeera akalungi okukanaabako, kayitibwa akasekera. Osobola okugamba nti njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala omwami wange abeere nga nsekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera, njagala boosi wange abeere nga nsekera. N'akasekera kakulu nnyo okukateeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Ono ayitibwa mukasa, ne mukasa ono mukulu nnyo okumunaabira mu ddagala ery'emikisa. Obwo onaaba ogamba nti ono mukasa njagala ansakire ebirungi bye neetaaga, ansakire omulimu omulungi gwe neetaaga, ansakire bakasitoma, ansakire omwami omulungi gwe neetaaga, ayitibwa mukasa. Eno eyitibwa embutamu, n'embutamu eno nkulu nnyo, giteeke mu ddagala eryo ery'emikisa. Bw'oba onaaba ogamba nti eno mbutamu, embutamyeko ebirungi bye neetaaga, embutamyeko bakasitoma, embutamyeko omwami omulungi gwe neetaaga, eyitibwa embutamu. Ono ayitibwa Namirembe, omulaba ayitibwa Namirembe. Ogamba nti ono Namirembe njagala mbeere n'emirembe mu maka gange n'omwami wange wamu n'abaana bange, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange. Namirembe ono mukulu nnyo okumuteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Ono ayitibwa Kayaayaana, ne Kayaayaana mukulu nnyo. Osobola okugamba nti okuweebwa, okuganja, okwagalwa bijje nga binjaayaanira, ne Kayaayaana mukulu nnyo. Eno liyitibwa ebbombo. Ku bbombo buno oteekeddwa okubeera ng'obuggyako, buno tobunaabirako, tugenda kubuggyako olw'ensonga tugenda ddisekula. Lino liyitibwa ebbombo. Mu kunaaba tujja kukayita akajjula. Osobola okugamba nti kano kajjula, kanjijulire ebirungi bye neetaaga, kanjijulire omusajja omulungi gwe neetaaga, kanjijulire omulimu, kanjijulire bakasitoma ku bizinensi yange. Kayitibwa akajjula, kalungi nnyo okukateeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Ono ayitibwa Nammuli, nga bw'omulaba kannammuli kano kakulu nnyo okukateeka mu ddagala ery'emikisa. Ono ayitibwa Nabbugira. Nabbugira ono mukulu nnyo muteeka mu ddagala ery'emikisa. Osobola okugamba nti kano kannabbugira, omwami wange abeere nga mbugiriza buli kaseera. Kannabbugira kano kakulu nnyo, beera ng'okateekamu mu ly'emikisa. Luno luyitibwa olusiiti. Olusiiti luno lukulu nnyo luteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Osobola okugamba nti njagala omwami wange abeere nga asuutiriza buli kaseera, njagala omwami wange abeere nga njagala, njagala omwami wange abeere nga asuutiriza buli kaseera. Olusiiti luno lukulu nnyo luteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Kano kayitibwa kamuweebwa oba tukayite kannammuli ak'okuttale, naye kakulu nnyo okukateekamu. Osobola okugamba nti njagala omwami wange abeere nga mpa, njagala omwami wange buli kye mmusaba abeere nga akimpa, naddala ng'abadde akirina, wansuubiza abeere nga ajja kutuukiriza. Ke kamuweebwa kano kakulu nnyo. Ono ayitibwa mavi ga mukulu, ne mavi ga mukulu ono mukulu nnyo muteeka mu ddagala ery'emikisa. Lino liyitibwa omuzzaŋŋanda. Omuzzaŋŋanda guno gulina amannya ag'enjawulo. Oba ogenda kulinaaba tukozesa erinnya ery'omuzzaŋŋanda. Omuzzaŋŋanda mukulu nnyo okubeera ng'ogunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Luno luyitibwa olumanyo, n'olumanyo obeera ng'olunaabirako mu ddagala eryo ery'emikisa. Olumanyo lujja kukuyamba okumanya ebyo eby'enjawulo. Kano kayitibwa lulimi lumu, ne lulimi lumu ono mukulu nnyo okubeera ng'omunaabira mu ddagala ery'emikisa. Bw'oba onaaba osobola okugamba nti luno lulimi lumu, njagala tubeere nga twogera olulimi lumu n'omwami wange, njagala tubeere nga twogera olulimi lumu ne boosi wange, njagala tubeere nga twogera olulimi lumu ne bakasitoma bange. Lulimi lumu ono mukulu nnyo okumunaabirako mu ddagala eryo ery'emikisa. Eddagala ly'emikisa lyeryo, kati nze ngenda ddisekula, naye bw'oba ogenda ddinaaba nga bwe liri nga bw'oliraba, likwate lumu liteeke mu bbaafu. Ebbaafu gye wanaabiddemu lye ery'okweyambulula ekiro, ate si lyonaabiramu lino ery'emikisa. Funa ebbaafu endala, teekamu amazzi. Bw'ofunayo ekikopo ky'amata osobola okukiteekamu, naye amata funa ago ge bapima obupimi, ge batunda 1000 ku ddaale, gajja kukola bulungi nnyo. Teekamu amazzi g'ekidomola, teekamu eddagala lino liyenge, liyenge bulungi nnyo. N'oluvannyuma funawo dda, beera ng'olinaaba, linaabe nga bw'oyogera, laamiriza, yogera, linaabe. Omala oddinaaba, lireke likalire ku mubiri, n'oluvannyuma kiba kiwedde, yambala engoye zo. Eddagala lyeryo nga bw'olirabye. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.